Katikkiro atuuse ku ssaawa 5 ez'okumakya era n'atwalibwa butereevu mu nju ya Muzibu’azaala mpanga. Abantu ba bulijjo babaddewo okumanya omulimu we gutuuse nga bwe kafuuka akalombolombo ka Katikkiro buli nnaku z'omwezi nga lumu. Wabula ennyumba eno terina kyongeddwako okuva ku mwezi oguwedde. Katikkiro bw'amaze okulambula ennyumba eno ategeezezza nti teringa ndala, nga ye erina ebitongole eby'enjawulo ebiddukanya omulimu guno so nga n'obulombolombo bwayo bulina okugobererwa. Naye Muzibu’azaala mpanga obutafaanana nga Masengere oba Bugwe oba ennyumba z'abazaana, Muzibu’azaala mpanga aliko bannyini ye abamuvunaanyizibwako. Nze nzija kukola bwa nnampala. Katikkiro asabye abantu obutaggwaamu maanyi wabula babeere bakkakkamu kubanga omulimu guno gukwatibwa n'obwegendereza. Kati balina okusiiga ebyuma ebyo banaabimala baluke ebizizi. Ndowooza mulaba enjawulo wakati w'esiisira ne Muzibu’azaala mpanga. Agumizza abazaana basanze nga banakuwavu olw'omulimu ogukwatibwa kasoobo. Nsanze abazaana nga bali mu kukungubaga bwe nnyingidde munda era nga bakutte ku ttama. Abazaana bakoze bulungi, mutegeere Obuganda tukyalina omulimu ogw'okukola. Abantu era bawaddeyo ettoffaali nga bw'eri enkola ey'okuzza Buganda ku ntikko. Peter Mayiga, NTV, Akawungeezi.